nze samusinza. Era omwoyo omutukuvu akuwa omwoyo w'amagezi ennyo obutasuula abantu basinza Katonda kubanga banaku. Ate n'oyisaawo ab'essente. Ekyo ekkanisa ekikoze n'efiirwa omukisa. Katonda yeekwase mu bantu abamusinza mwoyo n'amazima, ate weewunye be bantu abatalina. Bafaanana batyo. Mukama yeebaze. Tebalabika n'amaaso gano ag'okungulu. Njagula olugana alina eggudde, njagula olugana alina smartphone empanvu eri. Gwe tomanyira smartphone gye yagijje. Halo, omusajja omu yeegomba emmotoka nga munnaamuvuga batambula neegomba emmotoka eyo yavuga. Naye agyegomba bw'ati nga amuwaana nga banange emmotoka eyo. Naye nga gwawaana gwayagaliza gwasiibirako akaaba bukaabi mazima. Akaaba mazima. Bakaluya bwatuka omulundi gumu n'abanga abasiti nagatomanyi ewandi kyogedde ekyo bibira teyamubuulira nakaguwa nimbadde neegomba bwe neegomba avuga n'emmotoka gye neegomba biguddeko Mukama yeebaze ng'omuntu alina ennaku mpitirivu oba emmotoka yagijjamu oba wa setaani oba wa bagamanga emmotoka gyamwesimisa nnaku njereere bizibu byereere bitawana myerere ali ku maggwa ndowooza. Akati so n'olwekyo sijja kugamba nti abalina tetubaagala, tubaagalira ddala n'essente ze balina bazireete, naye tutunule mu nsi ey'omu Katonda talabanga abantu betuli. Amiina. Eyo kathedral ejja kuzimbibwa na kukkiriza Katonda na kusinza na kutendereza Katonda na kusaba. Haleluya. Mukama yeebazibwe. Era yongera okukola enkuŋŋaana zino zempita wendi ne worship night zikola. Amiina. Olagala eddoboozi litandika kubanga teririimu mmere. Naye singa nfunayo amazina gagugumamu siranga balina babonfiri. Sometimes eddoboozi eryange lilemerayo okubanga liba lisiibye nga teririimu mmere. Haleluya. Naye bwe liri obulungi manyi okugaana. Naye njagala kugamba kanya kusinza. Guno omulembe gwa kusinza. Emyaka ng'ebiri emabega Mukama yakiŋŋamba kusinza ekigenda okukola revival mu Uganda, ekigenda okuleeta Katonda mu ggwanga Uganda, ekigenda okussa okubeera kwa Katonda, ekigenda bakiyita kusinza. Nengenda nga nkyogerawo naye Mukama yeebazibwe ndaba okusinza kukolerera kulina kukolerera eddala. Katonda Mukama yeebazibwe. Katonda alinze bamusinza alyoka asse bye tutalabangala, alyoka awanule bye tutalabangala. Tusabye, tusiibye, tukoze byonna, tuwaddeyo. Owaayo biki by'owaayo Katonda we? Owaayo mumanyi Katonda mutegeera. N'owaayo tukubanga owaddeyo Mukama akole kino akole kino. Yes, waayo. Naye sinza Katonda. Ogenda kwewunya Katonda. Ogenda kwewunya Katonda. Bwakola ebintu Mukama yeebaza. Ebyo byonna Katonda abikkuse. Amiina. Akkuse. Oba abikooye. Oba awulira. Oba bimanyirira nga bw'olya emmere nga ogirya nnyo mu kaseera. Ng'olya nnyo emmere emu gy'olya akakitala. Ekusemba. Byonna bikoza naye anoonya amusinza mu mazima n'emwoyo. Oyo agenda okumuwanulayo waggulu. Haleluya. Anoonya banamusinza mu mazima n'emwoyo. Abantu bakoze ebyo byonna naye nga Katonda bamuliwa. Abantu bakoze ebyo byonna Katonda tebamumanyi. Haleluya. Juzi nali mu baasi nga neetambula nga yeebase mu mwoyo mutukuvu n'agamba
abantu bange tebamanyi. Bangi nnyo tebamanyi, n'abamanyi tebantegeera, n'abantegeera tebanzikiriza, n'abanzikiriza tebakola. Katonda nalinga namulukuŋŋaana lw'abalokole, sigenda lw'abatali balokole. Agamba bw'oba ogamba abantu bange tebamanyi, tebantegeera, tebamanyi, n'okuntegeera tebantegeera.